lwaki mwagala nnyo ekifo ky'obwa Secretary General lwaki twatandise ekisinde kino ekintu kikyali kisinde ne mutandise okukayanira obufu mutandise okuguba general obufu fenna tuli balida b'opposition mu kino ekisinde fenna tuli balida b'opposition fenna kubanga yefe ekisinde ekiriwo to keep national unity platform in check kubanga be bali mu government fe tukkiriza nti national unity platform wadde yo tekkiriza nti yeri mu government fe tukkiriza nti yeri mu government era yawangula akalulu fe ngaffe yensonga lwaki kati ffe we are keeping national unity platform in check checking one tutubagamba mission ne vision ya revolution eno temugenda kugivaako fe wetuli yes we are keeping them in check so mulekerawo guguwajuwanira obufo okitegera mulekerawo ate n'ekifo mwena mwena kimusinga okwagala mwagala kya Secretary General kiki ekiriku ekyo ekifo okitegera kiki ekiri ku kifo ky'obwa Secretary General bannange fe aba Uganda Independent Mindset Front tetunafuuka political party tukyali kisinde kati mukakase nti kino ekisinde kikola bye kirina okukola tusobole okukwata ku mitima gy'abantu bagambe aha kino ekisinde kino senga tukifuula political party kigenda kusobola okuteeka NUP in check okitegeera ekintu ekyo bagenda muteeka in check then n'ekirala aba NUP temunyiiga ate nze okwogera ku political party yamwe kiyamba mmwe kyokola twagala tubateeke in check mukole ekituufu lwaki twagala tutuuke mu New Uganda ng'ekibiina kye tukompitinga nakyo ng'amaanyi weegali kubanga kati ebintu bya hypocrisy ebyo bigenda maaso ebiri mu kukolebwa okitegeera bya hypocrisy bigenda kusuula credibility yammwe kubanga mutandise okuva ku core values kyokola ffe tuba keeping in check tubagaye gwe guno omulamu omutuufu ogwaki owa people power tusigale ku line kwana ffe twagala tujjenga mu butuufu ng'omuntu gwe tugenda okompitinga naye nga kyekyo okitegeera si kuno bino ntino president amaze okufuga ebisanja bye biweddeyo kakati ate ffe tukwate obuyinza ate nga tetuvaawo awo kubanga tugenda kubanga mindset yaffe eyo yennyini munansi gye yeetaaga nekitegeera ekintu ekyo so saaga kibiina kyaffe twagala tubeere nga tukyusa nga mulaba nti Republican ba Democrats kati we tukyagala ne wali kibeere nti NUP Uganda Independent Mindset Front naye ebintu byemukola bitandiza okugera kati yensonga lwaki tubagamba nti ngaffe aba opposition mission yaffe tubagamba don't legitimize temubawa lead of opposition temubawa alternative government temugiba kubanga ki Uganda ekituufu egenda kukyuka we have strong and more important forces eziri mweno change than the national unity platform weziri esoka yeriwa is the people power the movement itself eyokubiri yeki ye foreign policy these are stronger than domestic policy kati mwe mukkiriza system ebamire mukkirize mubeera aba opposition ebeera hypocrisy fa ba Uganda Independent Mindset Front temulowooza nti tugenda kusirika tetujja kusirika bakulu kubanga fe ekibiina ekyaffe is to keep you in check kubanga revolutionary leader bwe tukkiririzaamu MOU gye twasayininga nga bannayuganda is to go into a new Uganda bwe tugamba kati wetuba tetunatuukayo nga mwe mukkiriza nti mufuuke opposition y'omuntu gwe twagala okulwanyisa ebeera hypocrisy kubanga mubeera mugenda mukipinga in check mumuleetera okukola ebituufu kati aleme kuvaawo naye twagala tukombayininga efforts zino national unity platform ne Uganda Independent Mindset Front tulabe nga tukola ki nga tujjawo ekizibu then tulyoke tujje tufune fair and free political challenges twagala tuba challenging in a free and fair competition so season ezabano bano balesewo nti ffe tugenda tutuzimba bwakabaka affe tetubwagala ensonga lwaki tugamba ffe tukkiriza nti national unity platform yawangula akalulu ffe aba Uganda Independent Mindset Front ensonga lwaki ekisinde kyaffe kigamba twagala president yawangula akalulu nga yali ku ntebe kakati bwe tulaba ate ekibiina kye tulwanirira ate nga kikola biri opposite ate awo tulaba muba mutumalamu amanyi ensonga lwaki ffe tugamba tujja bakipinga in check paka last ekyo wetulite we are nowhere to go ama ekisinde ekyo kikula kituufu kikula ndaba abawagizi kati bangi abagala okwegattamu abapya bangi yes mwongere okwegattamu naye mukimanye tetunafuuka political party so temutandika kujubaganira bufo tuyina mission yaffe is a new Uganda mission ya people power kwe tuyimiridde so esooka kutuukirira wulira kano leka mbabuli ekintu kimu nupu tuyamba mmwe kuba revolution with or without you Uganda egenda kukyuka nkiddamu with or without you Uganda egenda kukyuka wulira revolutionary leader then mutegeere kyembagamba. I'm in exile right now. We went to the polls, we voted, we won the dictator, and he said, okay, you have won, but screw you, announce me winner. And it went on like that. So my being here
is not just to make a case to foreigners, but to also tap into their abilities, well knowing that it is not only the forces back home, but the forces internationally that are even more effective and more important. I remember when there was a raging fight against the apartheid regime in South Africa, Africans and friends of Africa were on the streets of America and Europe protesting against apartheid. Why? Because the force that held apartheid intact was coming from here, and the force that disintegrated apartheid came from here. We know, just like the force that held Idi Amin in power came from America and the West, the force that kicked him the hell out came from here. General Museveni has been receiving up to $1 billion annually from the United States, leave alone the other Western countries in security cooperation and all that. But when we come to these countries and tell them, yo, we are not asking you to come save us, but stop sponsoring our death. Stop protecting the dictatorships, not only to the administration, but to the intellectuals like yourselves who have voices that are respected. To the American citizens, because it is your taxpayers' money that is being used to oppress us, whether you know or you don't know. But now, nobody can claim not to know because they are aware. When a documentary about apartheid was shown in America, it created so much awareness. And in a short while, the American government disassociated with the apartheid government. That is what we want to do, because we know it's possible. We know if America said we are not going to be associated with mass killings of people, that will end. But now, Muhoozi Kainerugaba, who is Museveni's son and also the head of Uganda military, will torture people on the camera, will torture the wife of a presidential candidate on camera, and the following day he will come out in a picture, an unofficial picture, standing shoulder to shoulder with either an American diplomat or a European diplomat. What does that communicate? That communicates that you're partners in crime, that you are willing to close an eye to this injustice for, other benefits. It shows that this great democracy, when it comes to Uganda, it chooses diplomacy over democracy. It chooses, if I could finish, it chooses, business over rights and values. And for us, we are telling them, stand for the rights and for the values that you profess. And I've said it before, I'll say it right here again, that if what Museveni is doing to Ugandans was being done by a European leader, that leader will not be in power the next month. However, you cannot see an American diplomat or a European diplomat from a democracy standing shoulder to shoulder with a dictator like, for example, Lukashenko. But now, if they stand shoulder to shoulder with an African dictator and it's all right to kill 100 Ugandans and you close an eye to it, shows that the standard, Uganda's human rights is held at a lower standard than the rest of the world. And for us, that comes off like racism, and if it's not, I don't know what it looks like. So our effort now is not only constitutionalism. Our effort is every means, every moral means, every constitutional means, every legal means. And that comes when we scream and scream and scream it out. Thank you. That is why we are keeping you in check. Tetuli mukubalwanyisa muveyo. Twagala ekibiina ekigumidde nga kyazimbibwa ku musingi gwa mazima. Era ebibuuzo byetubuuza byetwetaagako ansa. Olayira biki nga revolutionary leader ali mu exile? Is that democracy? Temutuga ate kakati ate olayira biki nga revolutionary leader ali mu exile? Mmwe gwe mugamba nti ye party president wammwe ali mu exile, ffe tukkiriza nti is our revolutionary leader. A revolutionary leader. Era ensonga lwaki ffe tugamba we are going to reject and resist paka nga omusajja ono
amaze okuweebwa obuwanguzi bwe. That is our tetulina MOU ndala. That is our mission and vision. Twagala kulaba ku New Uganda kubanga ng'omuntu eyawangula aweereddwa obuyinza. Naye mmwe kye mwagala okutulaga muli musimbi mukola. Kati tubataddeko amaaso abiri. Tubagamba temulonda leader of opposition, temulonda shadow cabinet. Kubanga omusajja ono ye yawangula akalulu talina kubeera mu opposition. Ekibiina kino kiba nti mukkiririza mu ye. Please, temukkiriza kubeera mu opposition. Kubanga mutugamba it is a political party. It is a revolutionary party. Wabula because of greed, omululu gwe mwagala okukola, yensonga lwaki mugifuula political party, muzanye politics as usual up to 2031. Okitegera ekintu ekyo, ky'ovola byonna byonna ebikolebwa. Tabi endorsing, tabiwa endorsement. Kati fa aba Uganda Independent Mindset Front tuli wano okujjukiza National Unity Platform. Ekisooka, we have a vision. A vision. We have a mission. Ya people power. Kati ate namwe mwasayininga kweyo vision ne mission tubabuuza yatuuse. Yatuukiridde. Omusajja gwe mwajjako amaanyi agabatuusizaamu obufu. Twalaba n'omubaka omu gwe bayita simanyi Ivan Kyeyune. We yali awa speech ku bimutuusiza ku MP nga yakagwa emirundi egiwera ebiri ng'agwa. Yagamba revolutionary leader taliimu n'akugamba mpenze bannamawulire mmwe n'amaanyi gange okuba nti nali mu journalism bye byenfudde. Neerabira omuntu yamukugira. That is called hypocrisy. Faba Uganda Independent Mindset Front tetusobola bakkiriza ebyo bikola. Nga mwajja ekavule wano omusajja n'akwata amaanyi ge n'abawa n'abakampeyingira essaawa eno tubalaba nti ekintu kye mwagala okukola mwagala kukkiriza kugenda mweno gavumenti ebamire mukolera omwo naye nga si yali mission ya mulwanira kati bufu muva ku vision ne mission ennene bakulu tennaguka. That is why we are going to keep you in check. Gwalowooza mbu tugenda kubavaako omala biseera twakatandika kiddamu twakatandika. Ate ekisinde kino kiyimiridde ku mazima buli kaseera kikula speed y'amaanyi nnyo bannange mwebale kwagala kisinde ekiyimiridde ku mazima naye mulekerawo okukaayanira obufo. Please tetwajja mu kukaayanira bufo. Tulina mission gye tulina okuggusa nkiddamu. Tulina mission gye tulina okuggusa. Mission yaffe egamba in Uganda nga Kyagulanyi Ssentamu Robert kubanga yawangula emirundi ebiri. We are going to use every avenue. Ate temutukaka natukaka musimanyi mujje mutukulembere nga mutandise ekisinde. Twabasabako kalulu kamwe mwatuwaako kalulu be mwalonda be bamugamba obakulembera si ffe tuzannya roolo yaffe bali balina responsibility kubanga be mwawa akalulu ffe tetubasabangako kalulu kamwe so temutuleetako lugezigezi mukakati future mugirabamu ffe bakulu mugambe be mwalonda si ffe. Okitegedde ekintu ekyo? Yes. Mugambe be mwalonda please ffe temutukolako lugezigezi kakati ke batandise ekisinde kakati gwe nono jangu otukulembera okitandise najjako ekabule ne basaba kaadi. Kitegeeza I want to play my role ng'omuntu in my private capacity. Kati yajja n'akusaba responsibility, please remind him or her responsibility or his responsibility. Si ffe tuzze to keep them in check such that they don't go astray. Tuzze tusigale nga tuyimiridde ku mission yennyini yatutandisa New Uganda. Mbuto kakati badde nkwagala nnyo naye k'otandisa ekisinde wakiri wandigambye oli poliisi kugambye wali wagaana okutandika ekisinde. Ekisinde babeera abantu bajja wamu for a common cause kyekisinde. Sigambye konti eno political party. So njagala nnyo tutegeere enjawulo wakati wa movement ne political party. We are not here to play politics. Ffe twagala politics musiitidde yes. Ekitulwanya kulaba ku New Uganda kitegeeza nti buli omu alina ideas ez'enjawulo kubanga ffe tetukkiriza mu kintu kye bayita patriotism. National Unity Platform ekkiriza mu patriotism. Nze Shama from day one nabagamba sikkiririza mu kintu kye bayita patriotism. Sikikkiririza kati bwe tugenda kinzijjako. Era ensonga why I don't subscribe to NUP is because bakkiririza mu kintu kye bayita patriotism. Kati kyova olaba essaawa eno nga revolutionary leader ali mu exile yo party egamba tugende tuchallenging tugende tubeere ba opposition. Ffe tukkiririza ffe mu kintu kye bayita nationalism. So the difference is one. I cannot talk about nationalism in NUP. I have to talk about patriotism. Kati atenze ng'omuntu sikkiriza mu kintu kye bayita patriotism because patriotism is a symbol of hypocrisy. Oshigira aba NRM bakkiriza mu kintu kye bayita patriotism. Kibula Museveni bamulabanga Katonda. Oshigira kubanga ki bakkiririza mu kintu kye bayita patriotism kye bakkiririza. Naye if they were nationalists nga bakkiririza mu kintu kye bayita nationalism bandigambye flag first. Ate ne revolutionary leader ono mulaba bakkiririza nnyo mu kintu kye bayita nationalism not patriotism. Ky'okulaba yakwata manvuuli n'agiteeka ebbali n'agikola ki n'atandika ekiddanyi number 2. In a free and fair country teri agaana muntu kutandika kisinde gwani abagambe nti nopu yerina okubeerayo mu New Uganda yokka. Political parties nyingi zigenda kujja wabula tuyimiridde ku ki kyekino kye nabagamba nti ideas obanga olina options nyingi ez'okulondako nga muli mu a democratic country
abantu bano abeera bazze mu buyinza babeera bakolerera nnyo ensi zaabwe kubanga akimanyi nti pate yeno erina ekintu kye baleta continuity. It is only a hypocrite abeera ne missions ez'ekifere abatagira ku nti nga NRM gye mulaba terina mission ya kutwala Uganda mu maaso kubanga bo bajja ne short term mission kuwamba nsi. Naye obanga wajja mu kulaakulanya ensi ideas ez'enjawulo zikkirizibwa bakulu. So temumuteeka kazito, temutandika kunkalirya ate wafoominze ekisinde, wafoominze kya kibakulu. Nakifoominze kubanga in a democracy it is multipartism, multi-party dispensation. Yensonga lwaki twagala tusooke tulwanire democracy oyo gwe twagala, then tutandike ekintu kye bayita fair and free competition. Bikkirizibwa era naye president yakugamba nti ayagala a free and democratic Uganda. Nga tolina kutuga wa Uganda Independent Mindset Front lwaki yakwesimbyeko, tolina kumutuga, no. Muwe chance banansi basalewo. Ekyo kye tulwanirira. Nali abantu bangi bankusipa nga kakati tubadde tukwagala nnyo nga ne byogera bitunyumira. Naye kogambe kotandise bya opposition tukukyaye bakulu. In a democracy, it is called multi-party dispensation or multi-party system, whereby all ideas come together on the table to develop their country. That is why countries under democracy, they are kept in check. Oshigira, Donald Trump ava mu Republican, wabula ne ba Democrats gye bali. Joe Biden abadde Democrat era byakoze abikoze. So ensi zino okubeera bwezityo. Naye ffe kiki tugamba nti omuntu aba wangudde mu obuyinza bwe tomutwala mu exile ffe tugamba ensonga lwaki ya keeping national unity platform in check wadde ku mulamwa. Okitegera ekintu ekyo. So saka tulwane kubanga ono omusajja byatuteekera woba tobiyize kati togenda kuyiga, oyina kubiyiga kati such that wali obiteeka mu practice. Okitegera obiteeka mu practice. So nakugamba eno revolution nze nagitegeera ng'omuntu siina kintu kye nsobola kukola kiri out of the revolution. Buli kimu kye nkola mbeera nkimanyi and it is a calculated move. Okitegedde ekintu ekyo. So Uganda Independence Mindset Front nyongera okubajjukiza tuli kisinde. Temuddamu kukayanira bifo. Buli omu leader wa opposition, buli omu oli leader mu opposition. Kuba ekibinja ekyaffe kikkiririza muntu omu supreme leader His Excellency Kyagulanyi. Tasobya, tagambwako, takola nsobi. Gobanga olabye ensobi ye olina kuyita mu force okugitulage. Naye senga ekulema okukakasa nti nsobi ojja tubuulira. Ffe batuyita ba Uganda Independent Mindset Front. Eri NUP, it is either a revolutionary party or a political party. Kwebyo ebibiri kati ffe essaawa eno tukkiririza mu political parties. No, tukkiririza mu revolution nkiddamu, tukkiririza mu fundamental change in the system. Bwe tuba twagala okugyawo system, mulwaki mwagala mukolere mu system? Bye bibuuzo bye tulina. We that need answers to be addressed. Naye tutandika kuspyinga Shama, ate nze nakukyaye, otandika otya ekisinde. Bakulu, this is called empowerment. Bakugamba zimbe eggaali kitegeeza kisinde. Ekiddamu eggaali kitegeeza kisinde. Oba ogase ku movement. Kati ffe tuba tuzimbye eggaali ya Uganda Independent Mindset Front ate kati gukaya nakyo. Manya ebintu byonna nakugamba ebintu byonna. Katonda ajja kuchallenginga muntu. Sooka otegeere ekintu kyali mu kukola. What is the ideology behind that something omuntu ono kyali mu kukola ki? Kyali mu kukola. Okitegeera ekintu ekyo. Kati mugambe kisinde. Okitegeera kisinde. Era tuba tuzimbye eggaali. Eyo bagiyita ggaali. Bannange, revolution eno nzibu naye totandikanga kujajinga muntu nga tonategeera kikyakoze. Okitegeera, first understand. Obanga totegedde kintu buuza. Okubuuza kibeera kikulu. Buuza. Okitegeera, how do we keep the vibe in this revolution? Tukikoze tutya? People abantu bawedde mu political party kati kolabanga idea shameze. Tokisoka kunakuwala tonyiga. Just ask what is the agenda behind that. Okitegeera, abantu bakugamba tukoye politics. How are you going to keep them in a revolution? I'm not here to explain myself. Now, sometimes let us comment things nga tubitegeera. Omuntu yakoze kikomenti ekinene nnyo n'avuma n'okuvuma naye nga tamanyi kiki enkoze. Nga takitegeera nako nti ezo ggaali revolution leaders agamba. Eyo ggaali. How are we going to come back in this? Everyone must now know idea, know strategy yo to keep the people together in this revolution. Olabe nti ekintu kikola ki? Kitambula tekiruzinga focus. Tetuluzinga gundi. People are not disappointed. Kitubeera tukola. It is only hope that is going to keep this revolution moving. I repeat, once people lose hope in a revolution, we are going to lose everything. Okitegeera, omuntu kusenga gwamu essuubi naga nti akati ebintu byagana buli kimu tukigezezzaako ebintu tebikyasoboka. Okitegeera, ye n'akyeteekamu endowooza nti ebintu tebikyasoboka, ebintu bizibu. People are going to give up slowly by slowly. Naye kasita amanya n'omugamba nti nedda, we are not a political party but we have a political party. Tukyasobola okukola zi coalition, buli omu n'akola eyiye,
n'otugamba nti kakati nange nkozeeyo omuti si ogwampuugo gwa ddala kibeera kisinde. Okitegedde ekintu ekyo because people power is a movement. A movement is a combination of people that come together with similar ideas to solve a common good or to achieve a common goal. That is what we call a movement. Tibe bantu abeegattira awamu nga balina ideas za njawulo wabula nga baagala okumalawo ekizibu kimu kye bayita common goal. Ensonga lwaki ffe mweno revolution twogera ku kintu kye bayita common good. Tukyogera nnyo. Okitegera lwaki? Because we know we are a movement. Kitwagala okukola ki? Kitwagala okukola. It is called people power movement. Those that we are in people power activism NUP, no, but they believe the ideology of a new, fair, credible, and transparent Uganda. We are more activism. Not those that we are more activism NUP. No. So now so we create idea. No, you take a movement. You have people power. Na yenga to wela with the mission in a vision. No, tell we are inti. Tuinali dogo. Chagulanyi. Ogo. Yekaika gwe tulina. Ekyo gwe kasito kikwata. Oli wadde okukola ekisinde ekyo ky'oyagadde ozimbe eggaali yo kati gweoli ku media ozimbye otya eggaali ya media okudifendinga pulezidenti waffe obutamuteekako ebyo biddate byabwe byebakola. Okitegedde ekintu ekyo. So that is what I meant, my dear. Don't crucify me nga tontegedde ki kye ndi mu kukola. Okitegedde, just bring up an idea ogiguza abantu. Wenaba nnungi bajja jjugula. Uganda Independent Mindset Front nyongera okujjukiza ekula buli kaseera. Ndowooza kati ekisinde kyasinze okukula ku media wano. So bannange, it is free entry. Tebakuggyako ssente ekisinde kyaffe kino nyongera okujjukiza. Tebakuggyako ssente, gwe just kwata ssimu yo gwe postinga president. Yekka totuwaanira munnabyabufuzi wano. Tukoye politics. Totuwaanira munnabyabufuzi. Wabula we have to keep them in check. Tulina okubateeka mu check. Okulaba nti tebava ku mission, tebava ku vision. Tetukkirizangako kubeera na political party kugenda kuzanya politics. It is a revolutionary party. System gye twagala okujjawo tosobola kutukkiriza nti nze ngenda gicompeting, ngenda kubeera opposition waayo ate otugambe okyali ku mission ya revolution awo nedda baba. Awo obeera otusiriwaza ffe nga ffe. Yes, obeera otusiriwaza ate ffe tukkiriza mu kintu kye bayita accountable leaders, accountability of leaders. All leaders must be held accountable. Buli omu kubanga ki ogwe musingi revolutionary leader kwe yazimbira ekintu kino. Kati kubanga tukkiriza accountability of leaders bwe simanyi kikyo obeera oliko, then you are nowhere, you don't belong to us. Kubanga negundiza movement oziriko onsanze keeping omuntu in check. I'm keeping someone in check. Atongamba otomugambako ogambako baki ofuuse defector oyagala kwefuula mugezi. Is that the mission? Do you understand that? Okitegeera lwaki revolutionary leader agamba newembeera nze munkube mutoki bwoza kitegeeza ki kyogamba ye musiro okwogera ekintu ekyo. So ebintu just imwe mwetema amaganzi, ebintu bino mubitaddemu feeling. Yes, mubitaddemu feeling mu abagala ennyo bakulu. Every day revolution erina okutambula, erina okubeera ne ideas empya. Tetugenda kubeera ku nkadde naye nga ki zonna zitulidinga ku mission. Ze nakugambye obuzibu enira n'omuntu bulyo kukeera kumacha kutunula mu president wange Mukama. Awo tuba tugenda kufaafagana naawe kasita omutunula mukamwa. Yes, naye ng'okola bibyo it is okay. Oli waddembe okukola ky'oyagadde. Okitegedde, oli waddembe okukola ky'oyagadde for as long as kigatta ku ki? Kigatta ku revolution. Okitegeera ekintu ekyo oli waddembe okukikola kasita kibanga kigatta ku revolution. That is it. Sikuinaako buzibu. Oba okoze eki kungamba nti nze ndeese idea eno kubanga akugamba it is open kasita kibanga kitulidinga ku ki? Ku mission eya New Uganda, a democratic that respects the rule of law and human rights. Kyetuliko okitegeera ekintu ekyo that respects the rule of law and human rights. Kyetukola ki? Kyetulwanirira. So si Uganda ene ey'okubeera kati gwe naawe obeera ofuuse dictator. Okitegeera ofuuse dictator nga tunayingira na New Uganda. Okitegeera gwe then ofuukiddewo dictator. Okitegeera ekintu ekyo. So twebeereremu bannayuganda. Every day we have to think very fast. Let us keep these leaders accountable such that tebalonda leader of opposition kubanga they are legitimizing democracy. However, domestically, however, it does not stop or control a revolution. It does not stop. No, revolution ebeesikalanga ekola ki? Ng'egenda mu maaso. Okitegeera ekintu ekyo eba ekyagenda mu maaso.